Siku PROJOURN Media TV, tubebaza yonaje msinzira okubanga mwekumide kumukutu. Yes, nekugamba nti webale kusubscribinga, webale kwekumira ku PROJOURN Media. Esawa zinongolinze amawulire agenda maso mugwanga. Yes, amawulire agenda maso mugwanga, olunaku olwaleero. Timu ya Bobi Wine, fena tumanyi nti mabega kao, timu eno yakwatibwa wali Kalangala. Bakwatibwa ne Bobi Wine, Bobi Wine nebamuvuga munyonyi, nebamutwala ewuwe Magere. Then timu eno, yo bajivuga, nebajitwala Masaka ku police station, according to Bobi Wine. Nebabanga baba sibye, kati mumbera yemu, Bobi Wine ya postinze na tugamba nti, abantu bano, mwabadde Nubian ne EDDY Mutwe, baba ula. Baba teka mbife bienja ulo, Bobi Wine ageza kugamba nti, buli omu bageza ko omunyi galulwe, asobola kubanga ina information javamu. Of which simanyi baba achikoze, obate bachikoze. Na inga mauli la gesanyu, gala ganti, Bobi Wine timu ye, olwalero, bateredua. Bateredwa timu ye bajitadde era nga esawa yonna bagenda kuwa bogerako gye tuli basobola kubanga batubuulira biki ebyagenze maaso ku PROJOURN Media TV tuleta updating nga boogera likinga commenting nga subscribing.